embeera bwekyuse naddala mu bulamu bwaffe mu ngeri gye tulyamu mu ngeri gye twesanyusaamu n'ebirala bingi ne tufuna omugejjo ogwanjawulo ate bwe kiyingiddemu ne ssenyiga ono omukambwe owa covid-19 atusindiikiriza okutuula awaka olwo ne gujja bagira ng'omunafu azadde kaliira nkwaniriza ku puroguramu tukyogereko ey'omulundi guno nze John Weraga ku luno tugenda kutunuulira omugejjo biki ebiguleeta era guvaawo gutya kyetugenda okutunuulira olunaku olwaleero mu studio ndi ne Ssenga Namatovu yagenda okutusomesa ku mugejjo ajja kutulaga lwaki mubi era guvaawo gutya nyabo tukwaniriza nange nsanyusa okuba wamu naawe mwami Weraga awamu n'abatulaba ku TV yaffe Ng'asi. Omugejjo kyeki? Omugejjo gya njawulo mwami Weraga nga bw'okibuuziza leero dwe twagala okulaba kiva ku kyokugejja guvaawo gutya ye omugejjo kyeki omuntu asobola okubeera mu sayizi ye naye eya bulijjo oba oli mutono naye ng'olina omugejjo kyeki nti osobola okubeeramu n'amasavu amabi mu mubiri oba osanga mwami Weraga ng'agezeemu naye ng'ate mumpi kitegeeza ofunye omugejjo omugejjo gususse ku hayiti yo n'omusango omulala nga muwanvu naye ng'ate era omugejjo tegumakinga naki na hayiti ye oba n'osanga omuntu ng'agejja bitundu nga ojja musanga ng'agezze waggulu wansi mutono n'omusanga nti oluusi agejja naye ye agejja lubuto lukagamba ndi mutono sewulira bubi naye ate olubuto lwe lugezze okusinga ku mubiri gwange kitegeeza olubuto lukuyitiriddeko terumakinga naki na mubiri gwo olina omusanga n'agamba ngezze okuva wansi paka waggulu era ne mukusta sissa bulungi bye twagala okutunula leero biva ku ki mbalamusiza abantu bange mwebala okubanga mwekuumira ku TV yaffe Ng'anzi mbagamba nti obulwadde bwa covid bweyongedde mwekuume mufune masiki temuzijjaako ate mu sanitizinge oba mwewe distance kituyambeko okubanga tulwanyisa ekirwadde kino ekifuuse ekizibu mu ggwanga lyaffe Uganda tubeere balamu mwekuume mubeere balamu nga moto yaffe bwegamba nti weekuume obeere mulamu yes so kati leero twagadde okulaba embeera gye tuyitamu mu abali ewala abatasobola kuyingira mu Kampala kati kubanga Ssenga Namatovu asangibwa ku Lubaga Road wokka tubajjukiza nti tewali muntu agenda kubeera mu district yonna alemererwe okufuna obujjanjabi bwaffe delivery tuzikola buli omu waali loole weeziri emmotoka weeziri zonna ezisobola okutuuka mu kifo wooli ne tukutuusaako obujjanjabi bwaffe ate n'otafana kizibu oba n'otafana bulwadde lwa mbeera eriwo ey'entambula entambula weeziri mu Kampala eziva wano mpaka ku kyalo kyo w'oba oli tusobola okutuusaako eddagala lyaffe naawe ali mu woofiisi yo oba ku mulimo gwo oba wakaawo otudde naye nga wandyetaaze okufuna services za Ssenga Namatovu butereevu zijja kuba zikutuukako kuba essimu tube nga tuli kutuusaako biki ebireeta omugejjo Ssenga bwe natudde nnyo n'endowooza bakola mu kukola research natunulidde ebintu ebiwerako mwami Weraga natunulidde nti ebintu ebisinga okuleeta omugejjo mulimu okulya ennyo mwami Weraga ekisookerwako tugenda kutunulira okulya ennyo gukutukuusa tutya ne mubeeramu okukula mu myaka ekyo nakyo ne tugenda kutunulira tulabe bw'okula mu myaka lwaki nfuna omugejjo ne tutunulira abakyala abafuna embuto bano nabo ne tukimanya nti bw'afuna olubuto lwaki afuna omugejjo gwatetegekedde ne tutunulira hormones z'omuntu nti hormones nazo ziviirako omuntu okugejja lwaki tugenda kukiraba lwaki zikola ki zituviirako omugejjo ne tulaba abalumizibwa amagumba nti lwaki nabo bafuna nnyo omugejjo yes kati bwe natunudde nnyo njagala nnyonnyola ekintu ky'okulya kuno omuntu osobola okuba nga olina appetite y'omwami Weraga ng'olya buli kiseera olidde ekyenkya ekyemisana ekyesalabudde n'ekyeggulu byonna bigenze mugga omuntu omu naye omubiri gwaffe otudde n'olya naye togukozesezza tokozeyo ka exercise konna olunaku ne luggwako n'omwezi abamu oyinza n'omuboozi okola ku exercise nagamba nze sibikola mwaka mulamba exercise ina kubeera etya kubanga awulya exercise oyo butakitegeera omuntu osobola okukozesa omubiri gwo mu ngeri yonna mala okulya tambulamu mala okulya kola ku fiziko eza bulijjo oyinza n'okuddukaddukamu ng'omuntu oba okitegeera ku makya keero oddukeko oba todduseko kale bw'ova tambulamu wali mu kyalo kwata enkumbi olime bw'oba ogenda ku luzzi kwata ekidomola tambula olugendo oluwerako komawo
naawe ali mu kibuga osobola ogamba leero kantambuleko okuva wano nawali ndyoke ninye taxi oba leero waffe si wala nnyo kantambulewo oba okitegeera naye buli lwoli emmere n'otakola exercise n'oli emmere n'osigala wootudde abamu mutuula ku mulimu kuva lwe mwatuuseewo mu katebe kamwawo wootudde wondabira oba oli ewaka oba oli ku mulimu n'otuula n'oli ekyenkya n'oli ekyemisana n'osaba evening tea n'ofunako ebyokulya n'odde waka n'olya n'ekyeggulu naye ng'omubiri togukozesezza lwaki nti bw'otagukozesa emmere eno omubiri gutoolako mmere entono endala n'esigala mu sitoowa n'oguterekanga masavu neterekanga masavu kati bw'ogitereka netakubwa omubiri ne gutagikozesa kujjamu birungi ebikyafu ne bigenda kitegeeza emmere eterekeddwa mu sitoowa yaffe ey'omubiri nti oba ey'omu lubuto egenda kukuleetera omugejjo yogosanga nagamba omwaka mulamba ntudde wano nkola naye bwe nti si bwe najja ngeze tokozesa mubiri gwe emmere gy'olya etuula mu kifo kimu nekuleetera omugejjo ate n'otakozesa mubiri gwo oba n'otafayo ogenda wasenga namatovu kuwa ddagala ligenda kusala masavu mabi mubi kubeereeta amasavu amabi n'otandika okugejjerera ate be boba osanga n'ogamba kale ngezze naye ate ngezzeeko lubuto emmere etuula mu lubuto nekola amasavu amabi era omuntu yenna anaagejja asooka kugejja lubuto mwami wera n'olwoka ofuna n'ebirwadde webale nnyo ebivudde ku mugejjo n'ofuna ebirwadde ebirala n'otandika okusaba bibi ofunye puleesa ofunye oluusi sukaali ofunye bingi ebiva mu kugejja so omuntu yenna oba mwami oba mukyala bw'omala okulya at least manya bwe mmala okulya kiki ennyinza okuliirako okumaintaininga omubiri gwange nesiyisibwa bubi jangu wasenga namatovu akw'eddagala lye ya slimming girl oba slimming powder gosobola okunywa nasala amasavu amabi mubiri nosigala ku normal size yo notagejja bitagasa olina omusaga ageza olubuto ageza ekifuba ageza emikono giyika toli mulaalo naye emikono nga giyika bwegiti oba kitegeera nowulyanga engoye zonna zobadde oyambala tezikyakola ki nga tokyanyuma figa yonna neefa noga nayina kafiga kange naye kati okuva lwe nagejja nafaafaagana engoye zonna nazivaako jangu osala omugejjo ewasenga namatovu naawe atudde eyo mu district yo oba ewakaawo oba olimbaala oba Jinja Kampala yonna gy'oli ku besimu yasenga namatovu bw'oba ogeza ebitagasa ebitayamba ebitakulabisa bulungi nze nabagamba ndiwo balabisa bulungi ndiwo bajjanjaba mubenga obulamu bwe mulimu mubwagala nze ngamba nnyo omukyala tobeera mu bulamu bw'otayagala beera mu kikusanyusa kubanga mu nsi tuli mu kiseera lwaki obeera mu buyinike naye nga tosobola okubeeramu ng'oli bulungi so bw'omanya nti emmere okulya ennyo okukuleeta omugejjo era omubi manya ngenda kijjawo ntya senga namatovu omukubira essimu akuwa ekyokukola bwe natunudde nnyo nti omuntu bwe tukula mu myaka nakyo kireeta omugejjo gutya nti buli lwe tukula mu myaka kituleetera era okulya mu biseera bye tutalina kuliiramu n'olya buli kaseera abantu abakulu enjala ebaluma era nekikuleetera okuleeta oluusi kizaala ne hormones ezo ezikuleetera okulya ennyo bw'okula mu myaka kati bw'otandika okulya ennyo ojjamu ki ate oluusi bannaffe tebaagala kukozesa ku ddagala kweyoza munda kweyoza ye muntu osanga ng'alidde ebiwooma byokka ate ebintu ebiwooma bireeta omugejjo naye n'otalyayo wadde ekintu ekikaawa nze nakula jjajja wange atugamba bw'omala okulya emmere oba okulya ekintu kyonna ekiwoomera lyayo ku kintu ekikaawa lya ku butula lya ku nakati naye osanga olinaga nze sirya butula kwonoona lunaku lwange oba jja kimye eddagala ly'okweyuza webale nnyo kati gwe atabulya ojja kujja wasenga namatovu ofune eddagala eriwedde okuteekateeka erigenda okusiriiminga obulungi nga teririmu wadde akakaawo manyi batya ebikaawa naye bwe tuddira ebikoola byaffe oba emiti oba emirandira ebitakaawa n'ojja n'oyoza omubiri gwo oba n'osala amasavu amabi mubiri oba n'osiriminga ekitundu ky'oyagala okusala ekikugezeeko ekyo kiba kisoboka kati gwe atafudde ku dayate n'ogamba nze asigenda kugoberera dayate tinina kulya bwe nti kati gwe lya by'osanze jangu nkube nga mbalansinga omubiri gwo wasobola okuteeka w'oyagala okubeera oba mutono oba munene oba makkati medium size eyo nayo tusobola okushepinga obulungi gwe omukyala ndaba oba omwami andaba kuba omugejjo gukwata ku muntu yenna bwe natunulidde abakyala abafuna embuto nemmanya nti omugejjo gusobola okuva ku kufuna olubuto abakyala abasinga bwe tufuna olubuto jjukira tuba tutandise okuliisa abantu aba babiri ndiisa omwana ne ndiisa omukulu kati mu kulya okwo kwa buli kiseera enjala ennuma buli kiseera era n'endya nakyo ne kindeetera okugejja jjukira kati wano bwe nzaala olubuto lwange luno
lwaleeguuka mukko era kyova olaba abakyala abasinga obasanga bagamba mumpe obuugi mumpe amatooke mumpe muwogo njujuze ki enkokoto yange ewava ki omwana kubanga olubuto lwakola ki lwagaziwa naye bwe lugaziwa era abasinga oluusi kati bw'osanga bebakozeseza siza ne batazaala bulungi abo bojjukira tebasiba lubuto kati bw'osanga ono alusibye era alusibayo oluusi mwezi gumu naye ng'olubuto luba tukyalina gaapu nnene tosobola kukola ki era bw'otalusiba oyinza okumala bwentamu y'emmere naye kati ne bw'olusiba oluusi kigaana do luba lwagaziwa kati gwe omwana ow'obuwala ndaba nga wazaalako gamba omugejjo gwange gwava ku kuzaala obuto ne lugaanirayo oluusi ne lwatikayatika bimugaba luba lwagaziwa nabagamba mugaba guba mubiri bw'oyatika mugaba kisobola okudda tuzaawo omubiri gwe bulungi omugaba oyo n'akola ki naggwawo kati nammwe abagejja embuto olw'okuzaala tusobola okusiriminga olubuto lwammwe ne tubateeka ku dayate ne tubateeka ku ddagala lyange limaze okuteekateeka erigenda okusiriminga era abasinga kyova olaba nga asenga mpaka slimming girl kaako kakozesa ku lubuto lwokka saagala kusala mubiri gwonna naye lubuto lwokka kati gojja naawe aŋŋamba nti omugejjo gwange gwa mubiri gwonna n'enkuba ery'okunywa negamba lijja kusala omubiri gwo gwonna so omwana wange ow'obuwala bw'obanga ogezze ki ebitundu by'oteetaaga oba emikono gikugezeeko enkwawa zino zirina engeri ennyebyo ebibunduka nga bw'oyambala bula ekusala ebigondogondo eyali ayambala butoopu bwo obustretchinga n'obuvaako nga tokyasobola kwambala ngoye zistretchinga kubanga obeera na bikuddekudde bigodogodo ebyo byonna bw'obanga oyagala obisala mu mubiri gwo tukuwa eddagala lyange lyolaba ku screen yo ne liba nga likushepinga bulungi ne likuteeka mu size gye weetaaga nentunulira abantu bano abalwala amagulu mwami weraga omugejjo bw'olwala oba joints kikuleetera okutuula ennyo webale nnyo tokola mirimu gyo webale nnyo ofa tokyasobola kukola exercise omubiri togukozesa okola kimu kulya kutuula yemmere eri gye nnakugambye sitowalingibwa mu mubiri gwo nga omubiri togukozesa kimala kuba mmere eno kugiteeka kugimalamu mu budde kati awo kikuleetera naawe okugejja ekijja okuleetera okugamba nti okuva lwe natuula munayo olwa joints kati nafuna ne sukaali nafuna pressure nafuna kino n'ozaalibwa ebirwadde ebiwera naye nga n'amagulu kootadde so kati gwali mu mbeera eyo naawe noonya kusenga namatovu akuyambeko okubanga atreatinga ekyaleeta omugejjo akijjawo ate n'omugejjo tukole ki tugujjewo senga eriyo abakyala abagejja nga bamaze okukola enkola zino ezekizaala gumba ate abo anti kati ate abo bw'obatunuulira oluusi kiva ku hormone imbalance kubanga bw'ogamba omukyala nti genda ku family planning n'atafaayo kunoonyereza family planning ki emakinga n'omusaayi gwe ayo g'osanga nga agezze ebitagejjeka akoze ebitakogeka nga ye akoze n'akola ki n'ayitawo n'agamba nalina omubiri gwange naye kati nkoze tebibalansinga na musaayi gwo oba na hormones zo. Hormones zireetera omuntu okubanga osobola okugejja byotategeera era bwe tutuuka kwabo aba hormone imbalance nabo tubawa eddagala lyaffe ne bakola ki ne basliminga ne batuuka ku gundi yabo okubalansinga hormones zaabwe ne ziba oba gwe agenda ku family nkuwa amagezi nti kebeza n'omusawo woyo akutadde ku family planning ti omusaayi gwange gumakinga naki nampeke nampiso nakaweta nakiso sikugamba mukwano gwo nakugamba ndikaweka oba ndikaweta nanga ako kenjagala my friend ogenda kufuna obuzibu bwotetegekedde so bwomanya bwe bakebera hormones zo oba omusaayi gwo balaba ekimakinga nabyo ne bitakuaffectinga n'otakoga n'otagejja n'osigala ku kinegwe yakifuna jangu ndabe tubenga tukubalansinga hormones zo obenga osobola okusigala ngo protecting obutafuna lubuto naye nga ate omubiri go tegufunye buzibu bwonna. Awo ne ndaba abantu abalala nga bolus kiva ku genes zaabwe nga ye bamuzaala waabwe bakuzaala oli munene ogamba omubiri ogwange muzaale tegulina gye gulaga ne bw'oli akatono katya ne bw'oli akatono nze ne bwe mmala omwezi nga siridde olinaga mmala n'omwezi nga sirya nywa bunywi naye omubiri gwakola ki gwagwana genes zo
gwe bakuzaala bwe batyo oba ewammwe gye kiri mu famire yonna nnene. Mwami Weraga nagamba nti nze bwontunuulira famire yaffe abasinga obamanyi, basita bange obamanyi, bamama wange nzaala tata wange bonna banene bwe bati. Naye nze bwe nakizuula nti jiini zaffe z'abantu banene ne ntandika okukola ki okwefa nga nze sirina kugejja kuba sikwagala. Nze byekika tebigenda kunnondoola mpaka mu musaayi gwange. So ne mmanya bye nnyina okulya, ne mmanya nti bwe ntandika okugejja nkozesa ku ddagala lyange erisiriminga omubiri, ne mbeera ku kusiriminga okwo, nemba nga ate bwe mala okusiriminga ne mbalansinga byendi ati bino bye bijja okuuma omubiri gwange okubanga sigejja nga sikogga. Webale nnyo kibeera n'emmere ekigenderako, webale nnyo olina okumanya by'olina okulya. So kaakati bwe atakitegeera obanga ogogamba omubiri gwange munene guva mu famire guva mu kika, gwe mwennyini jangu onywa eddagala lyange erisiriminga ery'okunywa weeriri ery'okasirimingeero nako weekali. Bw'oba oli wakusala bitundu ng'ogamba omubiri gwa nina gumala wadde tuli banene, naye njagala tuggyeko ekibuto kino n'amakudde. At least mbe munene naye nga njawudde. Abalala tebawudde. Mwami Weraga bwogejja n'ogejja wenna n'otayawula mugongo naki nakabina nga tobyawula gwe ng'olabika bubi. Mbutuufu ate gwe munene naye nga wagejja ebibi. Otaddeko okwambala siponji akubawudde ebisambi. Onoonya ki kabina oba onoonya ipusi. Bambi n'oyisibwa bubi naye nga si ye embeera gye wandyagadde okubeeramu. Kati n'osanga omulala nga jiini zo tezigejja. Ngabe baganze sikogga sigejja sigenda ng'omubiri gwa muyimbi waffe omukulu mu Uganda Kamiri yakuganze sigejja sikola ki sikogga kati yabeerawo. Kati naawe osobola okubanga gy'oli nga jiini zo zeezo nga togejja g'obeeraawo naye nga ate naawe mu myaka kati gy'olimu wandyetaaze okugejjamu. Oli mukyala bakugulidde amagomesi gali awo olina okubeera omwomeme naye nga ate tosobola kumema. Owulira n'ekika kikunyooma kubanga abakyala mbalaba banga mbasenga ekika kye nafumbirwamu banyooma olw'obutono. Bakutunulako ne bagamba yoono ogejja mu ddingo olya naye lwaki togejja jiini zo. Kati bwe nakizuula ne mmanya eddagala ly'olina okukozesa nti ogyewasenga Namatovu ne nkuwa eddagala lyange erimaze okumikisinga obulungi erisobola obuildinga omubiri gwo. Oba weetaaga dayati era nkubuulira nti kati tandika okulya kino na kino. Oba weetaaga ddagala lyange era ne nkubuulira ne gamba kati lino lijja kuyambako omubiri gwo okuta. Oba lino lijja kuyambako omubiri gwokola ki okubanga gusumulukuka. So gwe omwana ow'obuwala ndaba size gy'olimu ogikooya okuze wandyetaaze okugejjagejjamu. Omanyi tube twagala nnyo nga tuli small size eyo nga tuli mu campus. Abamu bafuba n'okusiriminga era abawala mbalaba ne mujja ne musiriminga. Tizadi campus njagala kubeera ka slender girl nga katono kawanvu naye ate bw'omala okusoma omubiri n'owulira nga gukubanja ebifo by'ogendamu kawetaaga okuba nga ovumbyevumbyemu. So omubiri kikulu nnyo. Jangu weetereeze weeteeke w'oyagala. Jangu ogejje oba jangu okogge. Senga Namatovu yongera okunnyonnyola abaami bano ebizibu bayinza okufuna mu mugejjo. Ekyo kituufu. Kati ate omwana ow'obulenzi bw'afuna omugejjo ebizibu byafuna bingi nnyo. Bw'ofuna omugejjo ekisooka okukosebwa nti masozi zaffe abaana ab'obulenzi zitandika okukola ki ogejja omubiri ne gwawukana ku magumba n'otandika okugejjerera n'obanga masozi zaffe zikosebwa. Beoba osanga n'agamba okuva lwe nagejja sayizi yange ng'omwami yeeveera nali mu 7 inches kati ndi mu 3 oba 4 n'obanga tokyatuukagana na mutindo. Oli n'ogamba nti okuva lwe nafuna omugejja amaanyi gange ag'ekisenge gakendeera sikyatambula kimala wano nawali nga bampa ekidomola ky'amazzi nsooke nkole ki nywemu ndyoke nzire engulu kyokka nga munno wakatandika olugendo. Kati gwe omwami ebizibu by'ofuna mu mugejjo okendeera mu sayizi ye ey'obutonde ate n'okendera mu maanyi go ag'omubiri n'okeera ku makyango oyagala okugenda okukola nga tokyasobola n'okeera kuba nti oyagala kubeerako ne mukyala wo nga tokyasobola. Omukyala we yafunanga breakfast lunch ne supper naye kati omala n'omwezi nga tokoze eki nga tomukutteeko toyagala kumanya. Oluusi ne appetite eruuzinga mu mubiri gwo olw'omugejjo omubi oba amasavu ago buli lwe gagenda mu misiwa gyaffe goonoona libido ebula n'oba nga tokyalina bwagazi. So nti omwana ow'obulenzi nawe bw'ofuna omugejjo kyova olabina akakwate ku kirungo kyaffe kiri ekya testosterone mu baana ab'obulenzi nti bw'ofuna omugejjo ogwo kigenda kikendeera mu mubiri gwaffe ate nga kyekikuyambako okukumba ebintu ebyo ebikuleetera amaanyi go nga ggwe omusajja. Active
nga tebakwogerera bwogerezi nti oli musajja wabula nga weeyogerera omubiri gwo nga kyekyo gukola nga muno ne bwana kusaba ekyenkyo ojja kimuwe kusaba aba ku mulimu anakubira nti tuddeko eka n'ogamba tugende eka tulye ku kyemisana ekyeggulo bw'otuuka nga siggwa mukuba omugongo oba siggwalwa mu ntebe omanyi okulwa mu ntebe n'ogamba bwe nnaalumba ekisenge essaawa zino bannina kati gwe njagala omubiri gwo gubeere active nga bwe bakwetagira ng'abakyala bwe mbateekateeka nti olina okubeera active olina okubeera nga nsanafu ng'ogaludde nti bwe bakwetagira kubanga love teyina excuse ne kyonna kibagamba munno wakwagalirira bajja mu kansolingi mbabuulira kansolingi yange nebeerayo bulunaku olwokubiri nti omuntu akeera ku ofiisi yange asobola okusoma ekisenge n'akikuguka n'omanya nti omwami bamuwa ekyeggulo oba bakimumma awo we tumanyira ebisingako obungi ne tumanya ekisenge kyeki biki ebibeerayo biki bye tukozesa ye babikozesa batya byonna n'obikuguka kati mwenna abandaba ku Bukedde TV nga wandyetaaze services zange ku Lubaga Road wensangibwa ng'omwana ow'obulenzi aŋŋamba nti omugejjo gwanzija ku bino oba nafuna ekirwadde kyonna ekyanzija ku kisenge kyange n'enduuzi ng'amaanyi gange Pickstar V liquid ne Pickstar V powder akuyamba okuzuukusa ekisenge kyo okuzzaamu ekirungo kiri n'okuzzaamu amaanyi g'ag'omubiri n'oba ng'oli musajja weeyogerera tulina ka muscle reform awo n'olyoka okafamingisa ku binywa byaffe biri oba muscles nazo ne zidda engulu ne ziba strong nga zeeyogera nga toba kunoonya n'obula kati mwami weeraga nti otunuulira abantu ababeera mu bunnyogovu kati abawano tebabeera mu bunnyogovu naye enkuba lwetonye omunoonya nga tomulaba kati ate bwe kituuka ku babeera mu bunnyogovu abo bo baabivaako tulina obbakanika buli kiseera era ne mbakubiriza abami mulina okukola ku saavisi oluvannyuma lwa mwaka gumu myaka 2 myaka 3 awo kubanga abanywa eddagala lyange nsobola omabbawa 3 years nga takomyewo wasenga namatovu ng'ali kwalaali after 3 years nokola ki nokomawo noddamu nokola Pickstar V liquid Pickstar V powder ate Pickstar V liquid kyabayambirako abaana b'obulenzi abakozesa enkola ey'okwenyonyogera nga gwe bwali ovubuka oba nakati kyakulemeramu oli addicted ku kyo nti wenyonyogera bw'oba onaabeerako ne munno omala genda mu kinaabiro ne wenyonyogera oba bw'obeera ne munno olemererwa okutuuka gy'ogenda n'ogamba ate kati kangendeko mu kinaabiro oba nga wakikozesa okumala ebbanga kikwaffectinga abasinga kibattira obwagazi ne kikuleetera okukyafula misiwa gyo ne kikuleetera okuva mu geemu amangu nti buli lwobeerako ne munno akabugumo k'osooka okufiiringa kakuleetera okukivaamu ng'obadde tonnatuusa ne kagwamu kati Pickstar V liquid yeekuyambako okuggyawo ebyo ne likkirizinga sisitimu yo ne likuleetera okuba nga oddawo ng'omusajja nofuna amaanyi go ate kati lino ya Pickstar V powder ne likuyamba okuba nga ofunye amaanyi g'ekimala owangala mu lugendo lwo oddamu n'oyunga n'ogaba bwe ntuuse Masaka neetaaga okwongerayo n'oddamu geemu yo n'oddamu ey'okusatu ey'okutaano byonna ng'osobola obikola bulungi nga bwe wabikolanga mu kusooka naawe atabikolangako osobola biddamu kubanga n'abasinga babazaala bwe batyo ye nga bambi okuva lwe bamuzaala atya n'okugamba omukyala kuba amanyi kyali mu mwezi asituka gumu oluusi tasitukirako ddala ye n'atya n'okuganza webale nnyo so omwami yenna bw'oba oyita mu mbeera eyo jangu tufune eddagala lyaffe erikusiriiminga omugejjo omubi osigaze omugejjo ogumala naawe amaanyi go gaddewo Pickstar V liquid Pickstar V powder ne muscle reform abeenyooma mu size omukyala singa agayalirira okujjanjaba omugejjo ye kiki ekiyinza omumutuukako kati omukyala ajja kuba munafu mu mubiri gwe ajja kuba abulwa obwagazi ajja kuba ekisenge kye kisaanawo kubanga bulofuna amasava amabi gazibikira emisuwa egisinga mu mubiri gwo be oba osanga n'agamba nali bulungi luli nga ndi mutonotono naye kati bwe nagejja ensulo zange zaagenda bwe nagejja ebisenge byange byalagaya nakugamba nze nalina obwagazi nga buli kimu kyenda kati saagalira ddala muntu kunkonako ne bwankona ku lususu bwati mpulira bubi so kati omukyala naawe olina okubalansinga omubiri gwo gejja ekimala so si ekisuse ate nga kimaakinga ku haiti yo owamanyira nti ngezza ebirungi ng'omubiri gwe gumakinga ne height bw'ogejja nnyo bw'oba osanga n'agejja ate n'ayimpawa omulala ng'ate yali muwanvu omulala bw'aba muwanvu ate n'agejja ebibi oba n'asukka so kati kakasa nti bwe mba nfunye omugejjo funa ogumala bwe mba nsiriiminga ekimala osigale kunoma so omwana ow'obuwala bw'obanga naawe omugejjo gwakuviirako ekisenge ky'okufa
jangu tukutereeze tusobola okutereeza ekisenge bw'obanga omubiri gwe gw'olina ogwagala. Bw'obanga oyagala okugusala jangu tugusale ate tutereeze ekisenge. Wendetera full package nti buli mukyala yenna yandigyetaaze dwaki bingi ebisobola okukuleetera sisitimu y'okuvaako. Ng'olubuto nti bw'ofuna olubuto okyuka oba bw'ozaala. Oba nti bw'ofuna ogwo omugejjo sisitimu ye ekyuka. Bw'ofuna endwadde nga ulcers, UTI infection ezo zittira ddala sisitimu y'omukyala. Jangu ofune full package mubeeremu eddagala erikilizinga mu nseke eryo likuyamba okugyamu ebikyafu mu tube zo oluusi n'okunaazaamuko ku masava amabi. Bw'omaliriza ne likuyambako okubanga bw'okilizinga ofuna appetite, tulina ka appetite booster, tulina sure tab. Eyo sure tab yaabo abaakala nga gwe nabukalu wali ewangulira. Jangu olifune obeere ng'oli mukyala aggumidde ka tightening weekali akali permanent nti okikola lumu n'omala oba mu 5 minutes ng'okimaze. Eyo package y'abakyala. Endwadde ezikuluma bwe mbanga sizogeddeeko kwate kubo onkubira essimu oba ojje ku Lubaga Road ewasenga n'amatovu crown ya Kabaka bw'otuuka awo kuba ku ssimu zange oba ondaba. Gwali ewala eddagala lyange ndikutuusaako bulungi ekyogo weekiri gw'ayagala okweteekateeka abalala bajja kuba bakaaba gwe ng'oli mu ssanyu. Oli wagambira nti bizinensi yange eruuzinze gwe yo ng'egenda maaso temanya biseera bibi na birungi gw'olina okuyimirira. Ekyogo kyekikikola weeyambulule ofune ekyomukisa ate otebenkeze. Obutiiti weebuli ekisenge tukiteekateeka obwenkumbi weeziri abaana ab'obuwala. Mujje mwejjanjabe mubeere balamu. Oyo abadde Ssenga Namatovu ng'atusomesa ku mukejjo. Gwe bw'oba olina ulcers njagala nkuzikirire Mela Ulcer Solution ajja kukuyambako okujjanjaba ulcers ezo zikuwonereko ddala. Tezijja kudda. Tezidda. Bingi bye twogedde olunaku olwaleero ne bye twogedde naye bw'onoogenda ku Lubaga Road ajja kwongera okukuyitiramu. Tusinkana omulundi omulala Omukama Katonda abankomye. Byowulidde mu programu eno si birowoozo by'oyo agiweereza omuteesiteesi Bukedde TV oba abagiddukanya wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu nga bw'obalabye.